Atulaba n'awatuliriza oli ku 88.8. Atulaba n'awatuliriza oli ku 88.8. Tuli eno ku ludda lw'e Wakiso wakava ku Kitoogo e Busega, naye embeera ekyankalanye musajja wa bodaboda atabuse ng'embeera eyo bw'ogirabye, era nga kinnategeerekeka ki ekivuddeko entabo wakati ewaabwe babimuginye. naye abalansinza atya piki n'agivuga mbu ng'aliko ekikyamu. abalansinza atya piki n'agivuga Ogwo mwenge naawe teri muntu gwonna oluvuga piki. Nze tasuula eyange. eyo embeera eri wano saidi ebulenga ku luguudo oluva e Kampala okugenda e Mityana. Oyo mulamu tata. Oyo mulamu. Ambo aliko ekimbe kimukola wa boda. Kati wasula musaze mu motoka. Mulalu. Pitie. Eu não pedi. Namukwata yesu musabaze amuyingiza tubeera ekimukwa waabwe avuga boda mumuceyo bantu Kyerengera kyekiri
ebulenga nakuwadde bulenga nakuwadde kikuba ekikirire nakuwadde sajja sajja mukulu abadde avuga pikipiki naye kirabika nafunamu obukosefu ku bwongo era bwe buzibu bwolaba ababodaboda banne ayagala kimu kyakwesuula mu kolansi wadde nga balwanagana naye okutaasa obulamu bwe naye buli omu agezaako okumwetakkuluzaako mu mbeera bwetyo naawe gyolengera gwe muganda wange naye ng'oli ku 88.8 CBS FM tuli wano ebulenga kkubo eriva ebusega tuli wano ku kkubo eriva ebusega era mu kumuyamba babadde balina okumukaliga emiguwa okusobola okuba nti akakkana olyawo aleme okwetuusaako obulabe ndowooza oluvannyuma atwalibwe ku poliisi oluvannyuma atwalibwe poliisi mbeera yeeyo ate nga ne ambulensi naye muyiseeko obuyisi oba olyawo egenda mutwa ena gwegenda omulala okutaasa kyekiri kati bwe bakugwamu sokoze wali akadomola kati koyagalayo ki mwagalayo obwana obuto oyagala mutekako bamutwala wo mudwaliro ndoza yeyo atulaba nawe atuwuliriza oli ku 88.8 CBS FM nga musajja ono bambi azaavuga bulungi piki ye naye obulwadde ne bumukwatira wano obumutabuseeko ng'abadde ayagala kimu kyakwesula mu kolansi ndowooza alekulire obulamu bw'ensi eno naye banne ne bagezaako okumutaasa mu mbeera bwetyo ekyo kyolengera amuteeka ku piki basobole okumutwala oba mu bantu beewaabwe bamulabe babe nga bamutaasa mu ngeri esingako oba mu ddwaliro oba ebiringa ebyo naye gwe kiki